naba sajja abeto waza nabo bayitirivu omusajja ali ku kidiba amazeeke emyaka 38 abasinga obungi abalowooza nti Mukama takoze egyo emyaka 38 jo gyennyini ng'emyaka tonagiweza naye ono yagenda muntu mukulu endwadde emukutte sitaani amubyeko obulamu bwe sitaani amubyeko essanyu lye n'agamba nedda webawonera mmanyiiwo n'agendayo osobola okuba ngaoze mu nkuŋŋaana nyingi ne luno lulwo osobola okuba nga gw'ojja nga gwe gusooka naye nga Mukama bw'akutegekedde osobola okuba nga bulijjo obaddewo naye ekirungi ekibeerawo kye kino nti buli lwe tubeera mu maaso ga Mukama wabaawo abatoola obujulizi era noono omusajja yamala emyaka 38 yajuliranga nti buli mwaka abantu baawonanga kati ova webawonera olagewa omanyi otya oba okuwona okuddako kunaabeera kukwo